Nga tonnaba ku renewali nga contract na mukama wo nkusaba owulirize bino ngamba mmwe abamazeeko contract. Nga mukama wo tannaba kwesibako nkwegayiridde zaako omukono bannange renewali nga bannange renewali nga bannange tulinewali nge bannange sigala onkolere era nkwetaaga era bino era biri. Sooka olowooze nnyo ate era tubeegayirira buli lunaku ne tubagamba nti ebintu bino eby'okulinuwalinga contract mu biraba ebintu bino bizibu nnyo ebintu bino bibi nnyo era nga batono nnyo abafuna omukisa okulinuwalinga contract ne bakama baabwe ne basigala nga balungi ebiseera ebisinga bano abantu betuzza nabo contract ng'obadde omukolera neggwako n'ozaako omukono batera okukyuka gye bujja eyo maaso era trust me bangi kummwe mukaaba olw'ensonga y'okuzzaako contract n'otuuka essaa n'ogamba naye omukazi ono lulisibwa ati bwe yali omusajja ono lulisibwa ati bwe yali abaana tebampisanga bwe bati kiki ekigenda mu maaso kiki ekikyuse bino tubibawoningira wabula ate njagala mbatwaleko mu incidensi ya mukwano gwammwe ono gwe tugenda obbaterawo wano muwulire ekigambo kulinuwalinga contract kye kimutuusizaako amaziga gaakaaba nga n'okwetamwa yeetamiddwa ye nze Sheila Aditta tubakubiriza osubscribinga omukwate ku notification bell buli video yonna gye tuteekayo egenda kubanga ekutuukako kubanga wakwata ddakade bw'onooba tokakutteeko tojja kufuna bubaka bukutegeeza ntutaddeko video wabula ng'ate comment zo tuyigamu nnyo kuba nkulu nnyo zitusomesa zituwabula zituwa n'ebintu ebirala bye tutasuubira ng'ottuka nsolinga ngwa otuyigiriza naffe bye tubadde tetumanyi so mutwegateko nga tugenda mu katambi kano akamukwano gwaffe tukawuliriza tukawa amatu naddala mmwe abakola mu biyumba immwe abapya abakajja immwe abakadde abali okumpi okudda okumalako contract nga muli kumpi kuddayo waka njagala owulirize mu mbeera ya mukwano gwo eno w'onoogiwuliriza nkiwa tojja kuvaawo ng'oli kyekimu katugendeko mu katambi tukome Yeah,
Nembagamba nemumuyita content nemuyita katemba nemumuyita katemba oya assigninze contract ye mutuddemu ashitegeera assigninze contract ye bisere bisinga 100% abakazi abajja kubyeyo tubaba mama tubana abaana abamu nga twabalekera bazadde bafo baba taata ono yabalekera musajja
tumuyambye tutya. Kansubira katambia kukakutuseko mubujufu. Ebige na maso mwuramu wa mkwano gwafe, muganda wafe nkuba chayo munafe, muna Uganda munafe, mubi ulide bulungi. Siya asose era siya asembayo. Banji nyo abakabye ngabazizako omukono ku contract. Kineno che tupagamba, inti ebisele ebisinga waluo procedures z'okuzaako contract. Okuzaako omukono ku contract oba okuza contract obujja. Mukama wunga yagala okuza nawe contract obujja aina soka kwebuzaako. Bwamala kwebuzaako igwe nakuwa obudde okulowooza ku kino ekintu. Kati nno obudde bwakuwa bukumalanga gwe omukozi okutuula wansi n'olowooza n'ogamba naye mukama wange bukyanga mukolera gino emyaka ebiri mufunyeemu buzibu ki n'obuteeka wali birungi ki bye mufunyeemu bwanyiiga abeera atya biki ebimunyiiza bantu ki baatambula nabo ne babeera nabo abantu ababeera mu bulamu bwe bamwongerako impact ki bongera kumunyiiza bongera kumusanyusa bw'okola omusango akulamula atya oba ayomba oba akukuba n'ebintu ntu ebirala otunule mu nsonga z'omusaala bw'abadde akusasula bakusasula batya akuwa kashi oba oba akutera mu banka busawayo okusasula bwetuuka akyuka oba takyuka oba n'abeera ng'anyize oba n'ayombayomba oba n'atandika okukola ebintu ebitaliiyo ebyo byonna byonna bitunule mu gwe ng'omukozi nga tonnazaako mukono kubanga ebintu ebyo bikulu nnyo doza za factors ezikuleetera ggwe okugamba omuntu ono kansigale naye oba sigenda sigala naye ng'omaze okulowooza mu ebyo byonna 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 by'obadde okola kuba ne mukama wo byatunuulira obadde okola emirimu ogikola otya onyiiga nga bakutumye oyimukira mu budde teweekanya mirimu oyina empisa olimuwulize byebyo ebintu byakola atya byatunuulira abantu baneno baayiga bw'ondinyuwalinga contract n'omukozi ono oba omutegedde mu ngeri eyo ey'okutegeera wona olinyuwalinga contract agenda kwefunza lwa nsonga ajja kumanya okyalina okuyaayaana kwa ssente era tubasaba ne tubagamba nti osobola okuzzaako contract omukono n'otagizzaako na mukama wo contract n'ogikola direct ne company n'okugamba company nze munnange saagala kuddayo Uganda njagala kulinyuwalinga contract ne bakuzza ku office n'osayininga buto contract ne bakufunira client omulala n'otaddawo oyo gw'obadde naye kubanga abo abantu we mubaddamu bamanyi okukyuka ne bafuuka ababi ennyo kubanga aba agenda kwesasuza buli kimu kye wali omukoze emabega yenze Shila Adita kamanye experience yo mu comment section imbagalanyi.